Ba Honorable babiri, Honorable Allan Ssewanyana ne Honorable Muhammad Ssegirinya, nabo balaze nti beeteefuteefu okukunga abantu beeyiwe mu kibuga bakumbe empaka ku Paaliyamenti nga beemulugunya olw'embeera embi ekkubo lya Salaama, Makindye Salaama lye lirimu. Naye nga era bakikola nga tebatambulidde, tebakwataganye na poliisi, then olunaavaawo tufune okusoomooza okw'amaanyi, abantu okutaataaganyizibwa, abagenda okukola abava mu mirimu gyabwe, n'okutaataaganya emirembe egiri mu kibuga mu kiseera kino. Ekibuga Kampala kye kimu ku kibuga ekirina emirembe mu kiseera kino. So tetwagala ate bantu kuva eyo nagezaako okutaataaganya, ng'ate wali amakubo wansi w'amateeka oli g'asobola okugoberera ate ne balyoka batuukiriza oba ne batereeze okwemulugunya okwo. So bakomanda bonna tubanze okubategeeza nti anaagezaako okutaataaganya embeera y'obyokwerinda emirembe mu kibuga wakati, bakozese obusobozi bwabwe wansi w'amateeka, babakwate, babavunaane.